akinsuso na dala bali memwanyi omanyi waliwo ebintu obaddo yogera wano sengo tunolira amawanga wano mu Uganda fe kirime Katonda kye yatuwa kya mwanyi bajjajja bafunyiza okuloza nti kye bakwata n'ekisinzira ku climate gye tulina n'ekika ky'ettaka ekizibu kye tulina nti e Buganda gaggawala atava mu ekyo sengo bwogendera ku bannaffe abava emanga abanyankole nebwafuuka PS yati nayogera ki nebwafuuka president nti amanyi nti kyekyobugagga Katonda kye yabawa amatampulira kati baagalagaleta abaana baganywe ku ssomero aha kakati ffe wano tuva ku kyaffe Katonda bajjajjaffe twasomera ku mwanyi nayo nze okwebuuza nti badokita basomera ku mwanyi baloya basomera ku mwanyi abasomesa basomera ku mwanyi n'abamawulire bo kye basomerako balinayo ebikolo bimeka awe wali obuzibu kakati obuze n'ekibuzo kye kimu abente abasomera ku nte obuze nti balina ente mmeka ojja kulanga batusinga okay. So bannaffe abali eyo abaakulira ddala mu kitundu kino ekya amasaza ga Ssaabasajja 18 twakulira ku mwanyi tetusobola kwebuzaabuza ensobi gye tukoze ekyatukuza kuloza nti kye kibi okay. Bali bannaffe sengo nze wano mbeera kulwe Masaka luno ku lunaku lw'okutaano traffic flow yonna eba etunudde Masaka era bakwata ne jamu oba baasi nene oba motoka ntono ku sande ziba zitunudde Kampala nga zikomawo ffe waffe tugendayo kuziika abantu batuuka ku 7:00 kuba talinaayo mulimu yamanyi era mu kifo ky'omuntu okusongera nti banzaala wano we waffe agamba we banziika kuba business yagijjayo omunyankola agambe ente zange ziri awo ng'ategeeza waabwe gy'ava abaganda njagala tutandike tojeko gye bakuziika eyo gye bakuzaalira gye wakulira gye wava n'otuuka e Kampala olinayo ki ky'okoze emwanyi tezikyaddayo mu Buganda waliwo we bagamba watakyadda mwanyi wali owuliddeko tewali nze njagala nje motoka zitandika okukwata jamu Friday bwetuuka owulira ku mikutu gy'amawulire ku WhatsApp Friday ng'abantu besunga genda kulaba ku bizinensi zaabwe abanyankole baba besunga genda kulaba ku nte era kyovola baasi ezo zijula zonna olw'okutaano ne motoka entono kyengera najjula jamu paka kumpi maya ku lw'okutaano the same route nejjula ku Sunday nga bakomawo kubanga bo ekikulu ku weekend sikulaba mipiira ekikulu ku weekend si lonchi kugenda gye bamuzaala kuba waliyo business ffe ne bwe tugendayo mu kuziika mulumbe tutuuka lwakutaano 6:00 ku 7:00 ne tuvaayo nga musikaba mumaze kuba teri business tukwata factors of production okay. ziri basic ziri nnya land capital labor ne entrepreneurship katukwata ettaka ntegeeza ffe aba wano basic factor of production ne tulitunda bwetuma rudi tuna ne tukwata sente zivuddemu ne tugula tiketi y'ennyonyi tugende ttake ne reba ne tumutunda okay. Kati sente zetufunyeyo ndo zatuba tusigazzaamu kuwasa kubanga factors of production zezituyamba tuproducing ebitulina okugyamu sente ffe zonna tuzitunda atunda ettaka atundirako ne reba ne entrepreneurship n'agitundirako kati n'agenda n'ettaka ng'avudde ku butake waabwe n'atuuka kulaba nnyonyi zigendayo n'amanya ndiddayo mu kuziikwa ekyo tekikulaakulanya nsi naye nga nsanyuse nnyo nsonyiwa okulandaga ate olandaze nyaniriza bwaniriza BBS wana otoyaniriza BBS yokka ne bannalubaga abadde batakyakulaba nabo ndowooza ke kaseera bamanye nti oba oli